statement ya leero ekwatagana ku engeri gye tugenda kumamu ebivvulu, engeri gye tugenda okukolagana n'abayimbi ne bapromota baabwe okulaba nti ebivvulu n'abagenda okusaba byonna bigenda okubeera tusobola okukwasaganya n'okulaba nti nno ekimu kigenda bulungi. Uganda Police eri wakati w'okusoomoozebwa mu byokwerinda okw'abatujju, abakambwe, obubbi bw'emmundu n'abalala bangi abatayagaliza eggwanga lyaffe. N'olwekyo tubakubiriza mwenna nti bwe muba nga mugenda kwetaba mu bivvulu bino tubasaba mubeere bulindaala. Kibakakatako okubeera abasaale era ebyokwerinda mu biseera bino tubasaba era nga tusuubira nti tugenda kukwasaganya wamu tulabe nga ennaku zino zitutambulira bulungi. Ekisingira ddala eri poliisi okulaba nti buli bulindaala, emikolo gyonna giri bulindaala. N'olwekyo tubakubiriza bapromota bw'obanga ogenda kubeerayo n'ekivvulu olina okuwandiikira Inspector General of Police bwe tusobola okwekenneenya awo Director wa Operations yagenda okusobola okukkiriza ekivvulu oba okusaba okubeerawo. Bwe wanaabanga tofunye clearance okuva ewa Director of Operations, poliisi yaffe yonna gyeri tegenda kukkiriza kubeera na kivvulu kino era mulabuddwa. Tukubiriza abamaneja bonna bapromota tuweba musobola mufuneeyo stewards basobole okwongera ku poliisi oba ababyokwerinda abali nammwe musobole okukwasaganya embeera ebivvulo bino n'okwerinda okusobola okutambulamu. Abayimbi mwenna tubaddenga emyaka egiwedde tubeera n'okwemulugunya eri abawagizi bammwe. Mumanyi okubuukinga ebifo eby'enjawulo ebisukka mu 3 ate ne mulemererwa okutuukiriza okugenda mu bifo bino. N'osangibwa nti abapoliisi bafuna okusoomoozebwa nga abawagizi bammwe bavudde mu nteeka. So tubakubiriza nti mubuukinge mu bifo bye musobola okulaba nti nomutuukiriza, muleme kujja mu kimu ate ekirala ne mukireka nga temubagambye temulabiseeko oba oli awo muba muzze ne mukola ekyo kyebadde tebasuubira. So kwekyo tubakubiriza mweddeko. Tugenda kukolagana ne ba artists mwenna, ba promoters ne ba agents ne bannannyini b'ebifo okulaba nti ebifo bino biri bulindaala era nga nammwe bwe tubasaba mutuukirize okulaba nti ebifo biri bulindaala, okulaba nti waliwo parking, mukolagane ne poliisi okulaba nga waliyo parking olw'ebitambula abantu basobole okubeera nga bazze okubalaba naye nga tebeeraliikirira kiki kigenda kutuukirira ku mmotoka zaabwe. Tubakubiriza mwenna bw'obanga olabye obanga waliwo kye weekengedde, embeera yonna gye weekengedde oba omuntu yenna gwe weekengedde,
tubakubiriza muloope oba muwabire omuntu oyo omwekengedde eri poliisi, ababyokwerinda bonna abaliwo mu kitundu, aba LC, oba mukube namba eziri wammanga wano. Enamba esooka 0707007773 oba 0776 oba 0800 mwebale nnyo okumpuliriza. Kusika zino njagala kubanjulira omukyala gwe bayita Fiina Masannyalaze nga akiikira ng'avudde mu Uganda Musicians Association, sekretary waabwe, ng'alina ng'amukayagala okutugambako. Ndi musanyufu nti leero ndi mu kifo kino headquarters za police nga njogera ku nsonga ekwatagana n'eggwanga gwe mulundi gwaffe ogusoose, era nebaza Uganda police okubeera nti tusobodde okukwatagana ku lw'obulungi bw'abantu baffe abannayuganda. Ekiwandiiko kino twakitegese nga tugezaako okuwa engeri gye tuyinza okweyisaamu festive season. Tumaze emyaka 2 miramba nga tetugenda ku stage, nga buli lunaku tulujaguliza mu nnyumba, naye ku luno twazzeeyo ku stage ffe nga ffe abayimbi tuli basanyufu era Mukama mulungi obudde bwonna. Naye WUMA ne Uganda Police tukubiriza abayimbi, abategesi n'abawagizi mu kiseera kino eky'ebikujjuko eby'Ssekukkulu okubeera nga tuli bwerinde tufaayo ku bulamu bwaffe. Nga tuyingidde ekiseera kino eky'ebikujjuko, WUMA ne Uganda Police tukubiriza buli omu ali mu ttuluba ly'ebyamasanyu bebo bemmenye nti ffenna ababeeramu abayimbi, abakatemba, abalabi, abategesi na buli muntu gwe kikwatako okubeera nga oli mwegendereza, kubanga threats nnyingi ze tufunye, ebintu bingi nnyo bye tubadde twetegereza, endwadde weeziri, naye tulina okugoberera amateeka nga bwe gateekebwawo, era tusaba mugoberera ebiragiro bya gavumenti bye yateekawo okulaba nti tusobola okwekuuma nga tuli balamu mu kiseera kino. Abategesi b'emivulu nsaba mufeeyo nnyo ku bulamu bw'abayimbi, engeri gye mutegekamu siteegi zennyini. Olumu abamu bagwa ofunye stage eri substandard, tusaba nazo muzikole nga ziri standard, kubanga abayimbi nabo kyabugagga kyaggwanga, tulina okubalabirira. Ate nammwe abayimbi tubasaba muleme kukwata shows nnyingi nnyo gy'otasobola tuuka. Kitegeeza bonna okwata shows nga 10 omulundi gumu ojja kuvuga endiima oba oteeka obulamu mu matigga. So kwata ekisaanidde gy'onootuuka, tuleme kwolona amannya gaffe, ate tuleme kulyaza amaanyi abawagizi baffe kuba bajja okutulaba nga batwagala. Then n'abakozi b'ebivulu ate nammwe temulanga be mutasasudde, temulanga muntu nga totegeeraganye naye. Tutera nnyo biraba n'osanga abakulanga nga tumanyi. So ffenna tubeere wamu, tubeere faithful to each other, tusobole okubeera nga tutambulira mu layini, buli omu afune mu kyalina okukola ki okufuna. Abategesi b'ebivulu tusaba muteekewo embeera yonna ebeera nga abawagizi baffe bali mu mbeera nnungi, balina okwerinda nga kwe ku security eggulugulu, ate nga n'ekifo kyennyini bwe kiba kijjudde tokaka bantu. Tumanyi twagala ssente, naye tulabe nga tukuuma abawagizi baffe n'obulamu bwabwe nga tebuli mu matigga. Abayimbi mutambule bulungi, temuvuga ndiima, ekyo kiva ku kubukinga eshows ennyingi. Genda w'osobodde, tokaka mbeera, obulamu bwe bugagga. Avoid overspeeding. WUMA, the Uganda Musicians Association, ne Uganda Police tufaayo nnyo obulamu bw'omuntu waffe Uganda. Ensonga lwaki leero tuvuddeyo
mbakubirize mwerinde obulamu bwebugaga olwakatonda n'ensi. Thank you. Wepanka bambasude ono bwenafuna nsulude nchawepanka bambasude ono bwenafuna nfulude. All this gold buli agenda okundaba leero Christmas season yonna you're going to experience the best of Vina Masanyazi after a long period of time. I'm back on set. Amazina gakyalimu. That's the part of the press.